Bwabadde agenda Busoga mu disitulikiti ya Bugweri okuziika Taata wa Toney Hoze, President wa National Unity Platform Robert Kyagulanyi Center mu Ayuugumizza kibuga Iganga, abantu bamugoberedde n'okukungaana ku kkubo okumuwubirako wakati mu ssanyu. Abatuuze bategeezezza Kyagulanyi nti buli bwe bamukubako ekimunye kibawa essanyu n'essuubi ssaako amaanyi okusobola okwerwanirira. Nenda akomera abali wano nti ife olwaleero we are forces of change. We are not enemies. Tulukuteba mugolo ndala. Amyuka omwogezi w'ekibiina kya National Unity Platform waiswa mufumbiro ng'ayogerako eri abakungubaza asoose kusima emirimu gy'omugenzi kyokka n'ajjukiza abantu b'e Busoga embeera embi gye balimu gy'agamba nti yavudde ku bukulembeze obubi mu ggwanga. Amalwaliro, amasomero, ebyobwetandabi n'ebyekikula ky'abantu mu Busoga n'ife n'ebikaado kubanga oli kulina ekikaado kyo lwaki olaakikutera bbeeyi. Mufumbire la sambaze byogerwa nti National Unity Platform esasula mu mawanga kubanga buli gwanga lina ekifo ky'obukulembeze mu kibiina ekitali mu bibiina birala. Titwetaaga kususubya muntu mulala yenka nga bwe baddye nga batukola buliido nti olondayo mufumbiro Busoga yona naye abange efuni ekyo tine kituufu. Oluvannyuma President wa National Unity Platform Robert Kyagulanyi Center mama nyiddo nyonga Bobby Wine bwayitiddwa okwogerako eri abakungubazi atendereza ennyumba ya Edward Bikumbi omulimu gwe bakoze mu bulamu bwe nga Mukama tannamujjulula. Personally nnina okugenda nemperekerako Taata wa Toney, wa Taata wa Toney nange Taata wa twandibadde bangi nnyo era n'abamu kumwe abati amazima mandigetinza uncomfortable. Kyagulanyi agamba nti mutabani w'omugenzi Bikumbi amanyiddwa nga Toney Hoze baafuuka baluganda era akoze omulimu gw'amaanyi okumuwabula. Kaffe ne Toney tuli bato nga tusimula mu studio then ne Toney ne tufuuka bamukwana ate naffe ne tupikinga interest mu music okuva ku bakulu baffe Fredi ne Eddie yawe. Kyagulanyi n'ategeeza nti bafuna okutisibwatisibwa kw'amaanyi okuva mu gavumenti kyokka agumiza bannabusoga ne bannayuganda bonna okutwaliza wamu obutava ku mulamwa kuba baana ba Uganda. Kubanga abatufuga tebaagala mazima baka olaba gwe kati uli abyetanso kokira bajja kujja bakobeti ya gas bujja n'ogamba bana ba Busoga baba baba fula ba slave munsi ezaba walabu baka mbo uli abyetanso kokira. Toney Hoze ne namwandu nawo bogedde bikwata ku mugenzi kale no yeye anjagala kubanga nali mubalagavu naye ata Katonda yesi kye yatunulira Katonda yatunulira mutima gwange na amanyi kubanga Bible yegamba ya tumanya nga tetunabera mu mbuto za bamama baffe. Mikwano gyange saba bikutte naye musobodde okujja era obutandaba nendaba ab'enjawulo ninga banange nona ze banange tusiimye nnyo. Suleiman Sebugwao ne Paul Isabirie BBS Terefayina. Ekitalo nnyo